Ntambi toyimbangako. Ntambi, va ku bayimbi, obavoolanga nobanafuya. Bwoba tosobola kwogera ku muyimbi kirungi, abayimbi kye bayitamu kukola amannya gabe, kubanga gweoyagala sympathy wa NUP, oyagala bakugulire byokulya. Mwafuna obuzibu mwena, mwalowooza nti mujja kulwana mudde mu kifo kya Isima. Isima yafa atya? Yafa ki? Eri abalwana okudda mu kifo kya Isima. Hey, first of all, Isima alinanga information. Isima amalanga kunoonyeza ku byayogerako, kyova ebintu Ate byayogerangako. Ng'alina engeri ye gyagiteekamu ensonga. Ate Isima alina experience mu kwogera. N'amagezi. N'amagezi. Ebigambo Mwemwogeza bamu. Kati nga bwe koyogedde ako ka session ako akaweddeko, ebigambo badde obibala bulungi. Mwemwogeza bamu, oyogeza kabampane oli yakuwadde 50,000. Ameria namba yavuze emotoka najja ewange, yajja jjo kiro naŋŋamba, "Jennifer," ng'alina reference yawabidde oyo Junior, naŋŋamba, "Omuvubuka ono anvuma, simumanyi, simulabangako, siri mukwano gwe, siri mukwano gwa kitaawe, anvumye nanteeka ku social media nansensebula bwati." Nemugamba, "Jimpe." Nenjimujjako, nemugamba, "Oyo omwana waffe muleke, tamanyi byakola." Omwana oyo yavuma Bugingo, naguno guliko awakanya amasasi ga Bugingo, naye nga Bugingo gwabadde atuukirako namusaba ekyokola, kuba takola. Bo babeerawo mbu celebrating, simanyi birthday, simanyi 10 years, 3 years, mukwasamirira mumpe sente. Okola mulimu ki, Junior? Walimbalimbanga abantu nti okola mu Minister of Land eyawa. Naye Jennifer, Wakoleko olunaku n'olumu? Jennifer, okimanyi nti ebigambo Kitaawe yali mukwano gw'amanja, ng'ogenda okukwata bukamera, nkimanyi agenda kunvuma. Control room, nonyiza baasi eyo, ekifaananyi kitambudde nnyo. Omanyi nti amawulire amafu gatambula mangu okusinga Eh, baga omusajja yafudde. Baga omusajja yafudde. Ntambi, Omusajja va ku afunye bayimbi. buzibu. Bajja kukukuba. Na Musa amannya g'abayimbi, musa bizinesi z'abantu lwa propaganda. Omusajja yafunye buzibu. Bajja kukuba. N'apaakinga emabbali. Ebyogambo nagenze wafande nansindika Ddamulya, mwasooka kumuvuba gweweyogerako. Kitaawe yavumanga Ddamulya buli lunaku, ng'avuma Ddamulya nga tamumanyi. Omanyi Tamala yavumanga Ddamulya nga tamumanyi. Ddamulya nakubira Junior namuyita, namugaa, "Sibeera nkola taata wadde mu bizinesi, sikolangako na kitaawo, tamitingangako wadde nti mu ofiisi yange. Taata wanvumira ki?" Junior naddayo nagamba, "Taata, va ku Ddamulya." Yali amusika eriyo ebavuma abantu ne bakola stunt. Ennaku zino balwanagana bokka bokka ne bayomba nga bakola zi stunt. Era gwagera wa amu, era bamutikozi bamutikula bali baga Jenosale yaba abayita gwagwera wa amu. Amu yakuyita n'akuwa amaduuka n'omusaba capital, nannyoko n'amuwa, n'omusaba capital n'akuwa capital, n'omugulamu emmotoka, amaduuka n'ogalekawo wali. Eyo emmotoka gyonna gye bagamba abakazi abakulu bagigulya sisene za Amis Kigundu. Lwaki ova ku bantu? Funa omulimu, mwana wasoma. Kyenkugamba nti okusoma kuyamba ki? Omuntu omusirusiru azaalibwa musirusiru, noyimira mu family namba, n'ogamba mbu gwe pulezidenti w'abakazi abaagala abakazi abakulu, ng'oli mwana wa kitaawo nga gyali mulamu, kitaawo nga mulamu ku nsi nennyoko, n'okyogera tosaasidde na basisita bo na babulaza bo. Kanakuba bagamba abawala balekera bufumbira abasajja abaavu. Gwe olina sente, afumbira obufumbirwa, oba gwe okyafumbira bufumbira ng'oli mulenzi? Kati ate basisita bo. Omusajja okuwasa tekyetaaga sente zokka, n'abaavu bajja kuwasa level zaabwe. Naye gwe boddawo nogamba mufumbira obusajja obunaku. Abasajja gye bali abavuga boda nga baavu, balabirira famire zaabwe nga ziri bulungi, tezimanyi naza abagagga bemwogerako, nga mufuna mpola, avuga byennyanja ng'abaana be banyiya beeyagala ne famire ensanyufu.